Omwife wa Madalena ali mu maziga lwa birthday anti leero mazaalibwa ge. Byonna mbikuleetedde maaso awo ogenda kubeera nga obyerabirako naye nga wasuze otya wasibye otya gwena omulungi ampuliriza Ocean Media Call. Subscribe for more updates, like, share and comment. Teweerabira okunyiga notification bell obenga notified bwe nteekawo video empya. Omwife team One Love mwe muli tiimu ya Mado ne omuhusband ne n'omwife bamulaze omukwano gwatalabangako ogutagambika. Bamuweereza zi birthday gifts omuli keeki, omuli essaawa, omuli ebirabo eby'enjawulo. Omwife ali mu kukaaba amaziga agajjulujjulu, kino ali takirabangako. Ssanyu jjereere bannange, nze live ngenda kuba ngibaleetera essaawa yonna. Gwe weekuumirewo natanaba kusubscribinga saagala osubwe mukwano naye nga byonna ngenda mba mbikuleetera. Nyongera okuyozayoza omwife ku myaka emirungi Omukama gy'amutuusizzaako. Happiest birthday kamaama. Nsaba Katonda amuwe obulamu obulungi n'ebirungi mu myaka gino gy'amwongedde. Kambeere nga mbikulagako ate obeere nga weerabirako. Hello guys. Banage, thank you for loving me. Thank you for loving me, guys. Mwafuka ba sister. Mwafuka ba brothers. Mwafuka ba chika, not even friends. Nemwerekereza namugamba katusanise emizina maama. Guys, thank you for loving me. Thank you for believing in me. Thank you for loving me. Mwebalire ddala, mwebale nnyo. I've been out of words. You've made my mom proud of me. Muleetedde abo abampisangamu amaaso okulaba nti nange ndi wa mugaso. You've turned me into another person, into a better person. Guys, thank you for loving me. Thank you for loving me. Nemwerekereza abamu muyina families, muyina abaana, n'ogamba nedda. Ku kye nnina kansharingeko ne Mr. Mam. Ku kye nnina kampeeko Mr. Mam. Kubanga mwagala nnyo. Guys, thank you for loving me. Thank you for loving me. Weyatera omukisa wakati w'ennyanja awo. Weyatera omukisa yewewo.
Guys, thank you for loving me. Mwebale kunjira omubiri. Mwebale kugamba nti ffe tuli mabegawo no matter what. Never natuvuma. Never natuyisamu amaaso. Tuli mabegawo. Bannange Mukama abawe kye musinga okwagala. Mukama abateremu obwangu mu bye mubala. Saba Mukama abaddizeewo. Saba Mukama buli omu kyayayaanira akimuwe akifune. Thank you for loving me, guys. Mwebale nnyo okunjagala, mwebale kunfaako. Olaba ne bwe mbula lunaku lumu nga sizze mufaayo ne mubuuza nsidama mu ki ekiriwo nga wala tewalabiseeko oli bulungi. Nzaani. Abambika maama, she's out of words. Naye nga tukwagala nnyo. More years, more blessings, more life. Happiest birthday once again. Mwebale kumwagala buli abamwagala. Mwebale kumubeererawo nga bwagambye. Amaziga ga ssanyu sigannaku yedde n'akatono. Takirabangako mu bulamu bwe. Kumukwana abantu gwe bamulaze. Naye nga tumwagala nnyo kinyinza okugamba. Nebaza buli abalabye vidiyo yange to the end ne mulamba obulango nga temubuskipinze. Nsiima nnyo mikwano, nsiimira ddala. Ate neeyongera okujjukiza gwena wenna atanaba kusubscribinga. Subscribinga kuba live gye ndeeta yakaasa mmeeme nga bali mu kucelebratinga ebyaddala birthday. Neeyongera okwebaza buli abalikinga, abasubscribinga, abasharinga, abakomentinga, mwenna nsiima nnyo. Osobola oyisawo obubaka bw'amazaalibwa g'omuwife ng'okozesa comment section, yonna nja kubeerayo. Tujja kubeera ate nga tusisinkanayo. Mwebale kwagala channel yange, mwebale kulaba videos zange, mwebale kulikinga, mwebale byonna mikwano. Omukwano gwe mundaga nsiima nnyo mikwano. Nsaba Katonda abawe kye musinga okwagala.